Fahad TV oginkwaniriza akadde kano, ngenda kusaba osubscribinge ate olikinge vidiyo eno. Wantwaniriza updates bambi ezina value. Ngenda kusaba mbi osubscribinge ate osigale nga ofollowinga Fahad TV UG. Nengera okutegeeza nti Best Friends agenda kubaddamu okutandika n'ennaku z'omwezi nga 1 omwezi ogw'omukaaga, lujja kuba lunaku lwakusatu. Mumulinde bambi, temumusubwa. Okutandika n'ennaku z'omwezi nga 1 omwezi ogwa June, oba gwosobola okuyita omwezi ogw'omukaaga, Best Friends agenda kuba addamu okulagibwa ku YouTube. Ojja kuba otandika okumulaba bambi otandika n'ennaku z'omwezi nga 1. Ngenda kusaba osubscribinge ate osigale nga ofollowinga Fahad TV. Gitwaniza updates ezirina value. Likinga, commentinga, sharinga video eno, ate sigala nga ofollowinga. Ngenda kusaba mbi osubscribinge bw'oba oli mupya. Bino bagita Fahad TV UG. Bw'oba oli mupya, ogenda ku YouTube n'oteekamu Fahad TV UG, ejja kuba ereeta direct. Ngenda kusaba mbi otandike okutufollowinga nga buli lunaku tubaniza updates ezirina value. Bambi amaziga geeyongedde mu Aromatic. Bambi musajja wattu amanyikiddwa nga Bukenya Muhammad, akuzanyira mu batenda nga Nsimbi, bambi nga baziika mukyala we wali mu bitundu by'Ekireka. Ye bambi bibadde maziga nabiwobe, era ttiimu ya Aromatic yonna bambi ebaddeyo okulabika nga bambi bamuziikirako omusajja ono. Musajja wattu Bukenya Muhammad, bibadde miranga bambi gyeyongedde. Musajja wattu, manyi bannange, musajja wattu yafuuse ssemwandu. Si byangu lengera musajja wattu amaziga bambi ng'aziika omukyala, si byangu. Naye Mukama Katonda bw'atyo bwe yasazeewo, Allah Subhana bw'atyo bwe yasazeewo, bw'atyo bwe yali yakigera. Naye nga bambi si byangu side ya Muhammad Bukenya, era bambi yeetaaga okusaasibwa, yeetaaga okwegamba okugumibwa mu ngeri etya. Abantu bangi nnyo abagenzeyo mu kuzika, bambi bantu bangi nnyo abamuziikiddeko, n'abamagye babadde bambi okumuziikirako, ttiimu ya Aromatic, mikwano gya Aromatic, nga bo bafaanyizi ba Aromatic bonna bambi babaddeyo. Bafaanyizi ba Aromatic babaddeyo bambi mu kuziika omukyala bambi wali mu bitundu by'Ekireka. Naye bambi si byangu, abadde maziga na biwoobe, bambi si byangu. Era nga musajja wattu Musimbi amanyikiddwa nga Bukenya Muhammad y'omu ku abo abeenyigidde mu kusima entaana y'okuzika omukyala wali mu bitundu by'Ekireka. Bannaye, amaziga agabadde wali, musajja wattu amaziga nga gamuyitamu. Si byangu omuntu okufiirwa omukyala wo. Bambi musajja wattu kati bambi afuuse ssemwandu, abaana, si byangu. Naye bambi Mukama amugumye, Allah Subhana, Allah yekayeka yalina bambi okumugumya, yamanyi ki ekimuli ku mutima musajja wattu. Naye nga bambi jjabadde miranga gyokka. Musajja wattu bambi, ndowooza olengera omukyala, kyekyo ekifaananyi bambi. Kwegamba amaziga gabadde mangi nnyo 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 olunaku olw'eggulo nga bamuziika omukyala. Musajja wattu yakubye emiranga, naye nga tewali kyakkola. Omuntu wakasita aba nga akufuddeko, omanyi oyo aba agenze, ne bw'okaaba otya bambi aa batakyadda, oyo aba agenze. Singa ali asobola okudda ofundaku, ne baaba omuntu bw'afa aba agenze. Aromatic bambi beeyiyeeyo mbungi, beeyiyeeyo mbungi. Abantu bangi bagenze tebamuziikirako omusajja wattu amanyikiddwa nga Bukenya Muhammad. Bw'oba omanyi omuzannyo gwa batenda, omusajja ono azannya nga Nsimbi mu muzannyo ogwo ogwa batenda, era y'omu ku basajja azannya nga ba wa piro. Y'omu ku basajja aba Aromatic abazannya firimu mu kibiina kya Trust Films kw'ossa ne Aromatic Entertainment. Naye nga bambi tebyabadde byangu wadde n'akamu, wadde n'akamu. Kabadde kaseera kazibu nnyo ku side ya Bukenya Muhammad. Bambi kabadde kaseera kazibu nnyo nnyo. Kwanza amawulire gasoose ne gatambulatambula ku Facebook, ne nga ye bino bituufu oba si bituufu? Manyi ebiseera ebisinga ku Facebook okwo bamanyi okubika abantu, nesabifaako nnyo. Naye nagenze neyongera okunoonyereza nekiconfirminga, kwe kubatuusaako vidiyo eri gye nabatuusizaako eggulo, nga nsoose nga nkoze ki, nga nsoose kuconfirminga. Kati ate olwaleero ate ebifaananyi era bikedde kuyitaayita, ebyabadde ebimu ku byabadde wa mu kuziika, era nga byebimu ku bifaananyi ebyabaddeyo wa mu kuziika. Kati awo neyongera ddala okuconfirminga nti kituufu, omukyala yabadde afudde, mukyala wa Muhammad Bukenya amanyikiddwa nga akuzanyira nga Nsimbi omuzannyo gwa batenda. Si byangu bannange. Era kusaba weereze comment bambi nga tumusaasira omusajja ono. Bafaani ba Aromatic mwenna, ba ttiimu Aromatic, ngenda kusaba weereze comment bambi nga tumusaasira, kubanga bambi yafiiriddwako omukyala. Si kyangu bambi okufiirako omukyala, abaana, biki, amaka, yabadde afumba awaka, yabadde alabirira awaka. Kati okufaako kiba kibi nnyo bambi, kiba kibi nnyo, kibi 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 nnyo, kibi nnyo kutwaliza awamu. Ngenda kusaba bambi osubscribinge. Ne bambi nange nkikwe yampiseemu nnyo ekikangabwa kino, kyankubye nnyo wala bambi, kyankwewala nnyo engeri gye bambi gyenjagalemu Aromatic. Kyankubye nnyo, kyankubye kugamba nti yabadde yamanyi nnyo, kyankanze nnyo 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 nnyo, kuba yinza omu ku bantu abaagaliza Aromatic ebirungi. Aromatic yo bambi omulamwa gwo ngugirabamu ogw'amaanyi. Ensonga lwaki nfuukula nga matuusako zi updates eziba zibakwatako musobole okuzitegeera. Kyolina okukola kiri kimu kyokka, ku subscribinga, ojja kuba ozifuna zi updates ezikwatagana ku Aromatic wano ku Faali TV UG wokka, teri walala. Best Friends mbadde mbagambye nti akadde konna agenda kubaakoma okutandika n'olunaku, okutandika nnaku z'omwezi nga 1, ndowooza ye wiiki ejja, lunaku lujja kuba Lwakusatu. Ajja kuba addamu okuteekebwayo ku YouTube. Tugenda ku season egenda okuddako, endowooza eyokusatu munne w'eyokubiri. Season egenda okuddako ejja kutandika mu mwezi ogw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 1. Ngenda kusaba osubscribing, nze nja kuba nengera okuba zi updates zikwatagana ku Best Friends. Kyembagamba ndi serious. Muyinza okulowooza nti just ndi mu kubazannyira ku mutwe. Nedda, byembagamba ndi serious. Kyembagamba nkikakasa, tandika nnaku z'omwezi nga 1 omwezi ogw'omukaaga ajja kuba addamu okuteekebwayo ye ku YouTube Best Friends. Tugenda ku season endala, ate egenda kuba ya tabu nnyo, naye nga bambi byabadde bitalo nnyo, bitalo nnyo, bitalo nnyo, bitalo nnyo, bitalo nnyo, byabadde bitalo nnyo mu kuziika mukyala wa Muhammad Bukenya wali mu bitundu by'Ekireka, omusajja amanyikiddwa nga Nsimbi. Bantu bangi nnyo beeyiyeyo okumuziikirako omukyala, naye nga tebyabadde byangu bambi. Kutwaliza wamu byabadde bizibu nnyo, maziga gokka na biwoobe byabaddeyo. Abaana bagenze bambi ne bamuzikirako, batiimu Aromatic. Manyi ebiseera ebisinga olabira nti omuntu akwagala, katugeze nti mukwano gwe ebyaddala, ng'ofunye obuzibu nga buno, ng'ofiiriddwa oba nga oli mulwadde, awo okukasiza mukwano gwo obwaki obwaddala. Era bambi mwena mwena abeeyiyeyo bambi ku bitundu byawa byekireka, bambi mwebalire ddala. Nandibaddeyo nange, naye lwakuba ndi walako essaawa zino, ndi walako ne Kampala, ndi walako. Naye singa nabadde kumpi ne Kampala akadde ako, nange nandingenzeyo ne neetaba mu kuziika okwo bambi okw'okuziika mukyala wa Muhammad Bukenya. Naye nga bambi Mukama amusaasire, asobole okumugumya mu mutima, agume muno. Ebyo bibaawo mu nsi muno. Katonda yakuwa ate yakuggyako. Faali TV gigenda kusaba mbi osubscribing ate ocommentinge ku vidiyo eno, gisharinge, subscribe. Ojja kuba tosubwa zi updates nga zino ezirina value. Faali TV gye YouTube channel yaffe eno, ntwa ne zi updates ezirina value. Best Friends akadde kunagenda kubaako okutandika nnaku z'omwezi nga 1 omwezi ogw'omukaaga. Mu nsonyimu katono, okutandika nnaku z'omwezi nga 1 omwezi ogw'omukaaga, Best Friends agenda kuba akomotwena ku season egenda kuba ya tabu, egenda kuba nyuvu nnyo. Abazannyi bo bonna bonna bagenda kubaamu, batara bonna, barina bonna ogenda kuba obasanga mu badiro bonna, bamasha bonna ogenda kuba obasanga mu. Subscribe bambi, mubeere bulungi, mweraba.